kati luno olukazi lu plan B luchali luto ya derwako na naye ate kati waliwo guno gu plan C ogwavuddeyo ne gwasamirira mu bitama guno ogukazi oba guvudde wa nze saagala kulaba mukazi nga kakanya mukazi munne kubanga teri mukazi akera kumacha na gama ati bane ne yagalide okubera single mother okubera single mother mummanyi mwe che kitegeeza abakazi nga balafubana kirala mwe buse wannaku obuwagira kano ka plan B buli muntu atesha mukoze na chamanyo okutuogezaako mbu kati eno story ya Bruno Betty omukazi gwe yaleseewo abasajja mugera ne mwepika apike ebyekisiru okwanya omukazi omukazi omulaze nti oyina sente omukazi ogenze waabwe omwanjudde omukazi alowooza oli dooni kumba otunze kantu ko otunze katakako otunze kayumbako wepikidde omukazi omukazi atuse mbufumbo byasubira mbufumbo tebiriyo gwosubira omukazi oyo akole ki buli omu akwane gwasobola mukiwulidde ekintu ekyo buli muntu akwane gwasobola buli muntu ayagale gwasobola temutumanyi era temutumalira budde okiwulira waliwo awo ekyekwese omukazi oyo wa Bruno Betty oyo mbutayogera omu waliwo ekyekwese emabega awo.